Abooluganda Mukama yebazibwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwe tuba tusinza era nga tutendereza Katonda oyo omwesigwa, tulina oluyimba lutera okuyimba nga lugamba haleluya hozanna, haleluya hozanna, haleluya hozanna mu ntaana talimu, haleluya hozanna, haleluya hozanna, haleluya hozanna entaana njerere. Abooluganda, mpulidde Mukama ng'ateesa oluyimba olwo ku mutima gwange. Mpulidde oluyimba olwo nga malayika zisinza era nga zitendereza erinnya lye. Mpulidde oluyimba olwo nga waliwo ekipya ekiriwo. Wonna wooli, I'm saying Happy Easter 2020. Wonna wooli era nkugamba omutwe gw'olwaleero, the prophecy is fulfilled. Mu ntaana taliimu, entaana njereere. The prophecy is fulfilled. Abooluganda, bw'osoma Amos essuula ya 3 olunyiri lwa 7, Mukama Katonda talina kyayinza kukola nga tayise mu nnabbi we. Nobody can know the mind of God unless he speaks to the prophet. And if the prophet does not tell us the mind of God, then nothing can be done. Mukama Katonda omwesigwa buli bw'aba alina kyayagala okutuusa eri abantu be, ayogera n'omuntu, then omuntu oyo n'atuusa obubaka eri abantu. Twebaza Mukama Katonda yatonda eggulu n'ensi, nti yayogera n'omwana we Kristo Yesu ajja atulokole. Ate era bw'ayogera ne mwana we Kristo Yesu ajja atulokole, Kristo n'agamba nja kubonaabona, nja kufa, nja kukomerera ku musaalaba, naye oluvannyuma lw'ennaku 3 ngenda kuzuukira. I thank God the prophecy is fulfilled. Kristo is a prophet, Kristo is a king, Kristo is a teacher. Musomesa, nabbi era kabaka. Ebintu ebisatu ebyo biri so divine, they are triune God. And is a prophet, is a king, is a teacher. Nebaza Kristo Katonda wa bakatonda era omukama wa bakama, nti kyayogera akituukiriza mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Yagamba mu nnaku 3 mu ntaana ajja kuba avuddemu. Yeebazibwe. He has broken the cords of suffering, has broken the cords of sin. He has broken human knowledge. He has broken whichever has been physical. N'atuwa obuwanguzi mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Abasadukaayo, Abafalisaayo baali bamanyi nti bamuwangudde, nga bamutta, nga bamuwandulira amalusu, nga bamukomerera ku musaalaba. Baali bamanyi nti bamusaanyizaawo. Naye abooluganda, ebyo byonna ebyakolebwa neebaza Mukama nti yabonaabona, n'aguma n'awandulirwa amalusu, n'aguma n'asekererwa, n'aswazibwa, n'abonaabona. Bingi, the passion really touches the heart. Naye byonna byayitamu neebaza Mukama nti yasobola okubigumira, yasobola okubinywerera, gwe nange tubeere balamu. He did not give up, abooluganda, for purposes of saving you and me. Era tukiraba bulungi ne yakomera ku musaalaba, yagamba nedda mumpe amazzi mpulire ennyonta. Era olwamuwa amazzi, bwe yamala okunywa vinegar, brothers and sisters, he bowed his head and he gave up his spirit. Naye yagamba ekigambo kimu, it is finished. Nze wenzije omutwe ogugamba the prophecy is fulfilled. Kyeyayogera after 3 days, abooluganda, entaana njereere. Byonna ebitagasa, byonna ebitayamba, byonna ebiteetaagisa abireseeyo mu ntaana. Nsaba Mukama Katonda omwesigwa amaanyi agamujja mu ntaana
abooluganda gabeera amaanyi agayingira obulamu bwo gabukyusize ddala mu linnya erya Yesu, gayingira emirimu gyo gagikyuse, buli bulumi obubadde mu bulamu bwo nsaba Mukama Katonda omwesigwa ayingirire obulumi obubadde mu bulamu bwo, all the ailments, all the pains, all the debts, all the sufferings ezibadde mu bulamu bwo Mukama Katonda azambula amaanyi n'obuyinza. Amaanyi gennyini agamujja mu ntaana gabeera amaanyi gennyini abooluganda agayingira mu buli ebibyo byonna, mu ndowooza yo, mu makaago, mu nfuna yo, mu balabe bo, mu byonna ebibadde bikutawanya mu bulamu Mukama Katonda abikugiremu. I believe Abaruumi 8:11, this scripture is very powerful, that Christ was raised from the dead by the power of his Father, and the power of his Father is through the Holy Ghost. Katonda yamujja mu ntaana, akyalina obuyinza n'okukirawo, okukugirawo buli jjinja, okukugirawo buli kulemererwa. Abooluganda, the stone was rolled away from the grave. Ejjinja lyavaawo ku ntaana ya Yesu. Nsaba Mukama akumpeera ekisa otwale akadde abooluganda. Alina Bayibuli, naawe alina essimu, osobola okudownloadinga Bayibuli n'onsomera ku Matayo essula ya 28 olunyiriri olusooka okutuuka ku lunyiriri lwa 20. Mukama Katonda akumpeera ekisa, akunyambaliza amaanyi, akunyambaliza obukkakkamu, akunyambaliza omwoyo ategeera ekigambo kye in a more than literal sense. Ekyawandiikibwa kino kikuyambe okutegeera kye njogerako olwaleero mu linnya erya Yesu. Bayibuli zonna nga bwe ziri Synoptic Gospels, Matayo, Mark, Luka ne Yokaana boogera ku mazuukira ga Mukama waffe Kristo Yesu. And the Bible says, if the testimony is more than 2 people, then that testimony is right and it's about Christ Jesus. So abantu abana bano tebasobola kuwandiika kintu kyekimu nga kya bulimba. Abooluganda, Bayibuli zonna ziraga obujulizi nti Kristo yavuddeyo, takyali mu magombe, yawangula amagombe, yawangula ekibi, ate takyaddamu nate kufa. So it's totally undeniable that Christ is out of the grave. Christ is out of the cross. Abooluganda, the cross was just a means to your salvation and my salvation. Omusalaba yagukozesa okuleeta obuwanguzi eri ggwe nange. Era kyovula Bayibuli egamba omusalaba buba busirusiru bwabo ab'ensi era abagezi, naye ffe abali mu Katonda, it's a means of our salvation. So wearing a crucifix is divine. Wearing omusalaba ogwo omutono, kasalaba kaba katono mu bulago, olusamu bakateeka ku mukono, abamu bakateeka ku ngoye zaabwe, is totally divine because it is a means to our salvation. Salvation is a journey. Twebaza Mukama Katonda omwesigwa who has fulfilled his word. Abooluganda, bw'osoma ebyawandiikibwa era Matayo 27 olunyiriri lwa 62, Abasaddukaayo n'Abafalisaayo, bakabona abaali bagamba nti bamanyi Katonda, abooluganda bajja ne bagamba Piraato nti omusajja ono abadde mulimba nnyo, naye yagamba mu nnaku 3 ajja kuba azuukidde. Therefore tuwe abakuumi babeere ku ntaana ye, bagikuume, waleme kubaawo omuntu yenna ajja n'amubbamu, kubanga abayigiriza bayinza okujja ne bamubbamu ne bagamba azuukidde. Naye abooluganda ebyo byonna tebyakola. Abakuumi baaliwo, ne Yesu we yayita tebamanya. Let me tell you, Mukama Katonda gwe wategekedde engule ne bw'omuloga, ne bw'omukolimira, ne bw'omukola ekikyamu oba omala biseera. Actually, in life, you must die a little. You must take a moment of death. It can be through suffering, it can be through debts, it can be through joblessness, it can be through rejection. Abantu abatakwagala bakulyamu enkwe, bakolako olugambo, bakwogerera. Please take heart. I'm telling you, ebyo byonna Kristo Yesu amaze bikomerera ku musalaba. That's why the Bible says, cast all your burdens onto Jesus, for he cares for you. Abooluganda, ensi ng'ekutabukidde, emikwano nga gikutabukidde, abantu nga tebakutegeera, abantu nga tebakwagala, abantu nga bakubonyaabonya, abantu nga tebakusasula, abantu nga bakubba, abantu nga bakulwanisa, abantu nga tebakwagaliza, abantu nga bakusimba amayembe, ng'olina ebirwadde. I'm telling you, don't look at whatever is challenging you. Look at the problem solver. Abooluganda
Abooluganda, don't give the power and the energy and your anointing to what is negative. Give all that power, anointing to what is positive. Always have a positive conversion. Abooluganda, oba Kristo Yesu yabonaabona, oba Kristo Yesu yafa, oba Kristo Yesu baamuwandulira amalusu, oba Kristo Yesu baamusekerera, oba Kristo Yesu baamuyigganya, oba Kristo Yesu baamukola byonna by'omanyi mu Bayibuli byeyogerako, then how can they spare you? Amugoberera. Sincerely speaking, if he was persecuted, how can you be spared? Ekitegeeza bye yayitamu naawe amugoberera oteekeddwa biyitamu otuuke ku buwanguzi obwa nnamaddala. Don't look at whatever is challenging you. Look at who has the power to challenge whichever is challenging you. Katonda Katonda omwesigwa, zikiriza bulungi, alina amaanyi, alina n'ekisa ekikuteeka mu ebyo ebibyo bye yakutegekera. Amazuukira ga Kristo Yesu ga buwanguzi nnyo eri obulamu bw'omukkiriza. The resurrection power is for only those who believe. That's why the resurrection power gives all believers freedom to choose life and death, blessing and curse, belief or unbelief. Amazuukira ga Kristo Yesu ng'agala nnyo mu bulamu bwange, mu bulamu bw'abantu abakkiriza Katonda, kubanga siga mpaka gaabo abakkiriza. That's why the resurrection power is transferred upon those who believe. Bwe tukkiriza nti Kristo Yesu yava Magombe by the power of his Father eyamujja Magombe through the Holy Ghost, naffe tukkiriza ebyaffe byonna ebyali byafa Mukama Katonda amaze okubizuukiza. Era this is the week nsaba Mukama Katonda omwesigwa where people will be discharged from corona. Abantu corona tagenda kwongera bakwata, bagenda kubeera baddembe n'okukirawo by the power of the resurrection. Tukkiriza Mukama Katonda mu Africa, Uganda yatuwa Katonda omulamu. Abazungu bayinza okuba nga balina ebirala, ensi yeegomba, naye Katonda kyemmanyi kye yawa Africa yennyini yeetuukira, teyatuma, yeetuukira. Tumulina mu linnya erya Yesu. Nsaba Mukama Katonda ono, who is the new world order, who is the new being in our lives, abeere Katonda afuga obulamu bwo, abeere Katonda alamula amakaago, abeere Katonda alamula emirimu gyo, ate oyo atta enkwe z'abagerengetanya n'emikono gyabwe ne gitalaba mukisa, abeere ye Katonda akutambulirako, abeere ye Katonda akukulembera, akuggyiramu buli ekibadde kikugeya, akuggyiramu buli ekibadde kikusekereza, ekitakwagaliza, akivunnamye, kubanga ajjulula ensozi mu bukambwe obw'ekitalo ate nazo ne zitamanya. Nzikiriza Mukama Katonda ono azuukidde, takyaddamu kufa. Is alive and is seated on the right hand of God. Is the unfailing God. Takyaddamu kufa, takyaddamu kulemererwa. Abooluganda, ne bwe yazuukira very early morning, it was very early morning like the way I have recorded this message for the Easter. Very early morning, Maria Magdalene yakeera ku ntaana. Abooluganda agenda alabe Mukama we mu ntaana mwali. Bwe yatuuka ku ntaana yasanga entaana nga njereere. Glory be to God for Mary Magdalene. Eyakeera ku ntaana very early morning, and thanks to this lady and others for the great love they had for their God. Babeeranga bamugoberera, babeeranga bagenda balabe Katonda ono, kubanga yabagamba after 3 days agenda kuzuukira. Era bwe baatuuka ku ntaana kituufu tebaamusangamu. Glory be to God that after 3 days he had already risen from the dead by the power of his Father. Yeebazibwe. Naye abakuumi kyabasobera nnyo, kyabayitirirako nnyo okutuuka ku ntaana ng'omusajja taliimu. Naye era Abafalisaayo n'Abasaddukaayo ne bagamba nedda, bwe tunaagenda eri omukulu ne tumugamba nti Yesu azuukidde, guno musango. That's why baabawa sente nnyingi baleme kwogera nti Yesu azuukidde. Ne byonna tebyakola makulu, because he had already started appearing to his disciples. Bali tebasobola kukyegaana. Abooluganda, Mukama Katonda gwabayambazizza engule tosobola gimuggyako, era nkusabira mu linnya erya Yesu. Engule yo Mukama Katonda gye yakutegekera. Wait for your time. God's time is the best. Akaddeko bwe kanaatuuka, buli Mukama Katonda kye yakutegekera ajja kikuwa. Embaga yo ajja gikuwa, okwanjulako ajja kukuwa, ennyumba yo ajja gizimba, amawanga ajja gakutambuza, emirimu gyo ajja gikuwa, ebirungi byonna ajja bikuwa. Ekirwadde ekibadde kikutawaanya, mu babadde bakakejjana n'endwadde ez'enjawulo, ndagira mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. May the resurrection power enter into your life to change whichever has been disturbing you in terms of pain, sicknesses and diseases.
Mukama Katonda akugiremu buli bulumi bwonna obadde mu bulamu bwo. By the resurrection power, Mukama Katonda azuukiza byonna ebibadde bifudde mu bulamu bwo, omusaayi ogubadde omufu, ababadde n'ebirwadde bifuba, misujja, mitwe egiruma, obulamu obuluma mu mbiriizi mu ndira, abatabadde na baana mufune abaana, abatabadde na maka mufune amaka, abatabadde na ssanyu mufune essanyu. Nsaba amaanyi g'amazuukira gano gakole ebipya mu bulamu bwo. Ojjukire nti amazuukira ga 2020 Mukama Katonda kino yakimaliriza. Nsaba Mukama Katonda omwesigwa akumpeere Easter ey'essanyu, akumpeere Easter ey'omulembe, akumpeere Easter abooluganda ejjudde ekitiibwa kye n'emirembe. Ng'ojaguza Easter abooluganda, it's one thing. God's prophecy has been fulfilled by raising his son from the dead. Ekigambo kya Katonda kyeraze era Mukama yeebazibwe nti atuukiriza kye yatugamba after 3 days he is no longer in the grave. The grave is empty. Abooluganda, he is risen. He has broken every chain. Azuukidde, amenyezza buli kikoligo, akijjeewo buli lujegere alugjeewo. Easter mu bulamu bwaffe abakkiriza erina ebintu bibiri byenjagala nsembeyo nabyo, then nkusabire essaala Mukama Katonda agikuweeremu obuwanguzi mu linnya erya Yesu. Ebintu bibiri. Easter has what we call primary meaning and secondary meaning. When we talk about the primary meaning is totally spiritual. Primary meaning ya mwoyo nnyo, ate omwoyo jjukira gwe guwa obulamu. Bw'osoma Yokaana essula ya 6 olunyirwa 63 n'okweyongera wansi, lugamba eky'omwoyo kizaala mwoyo. Katonda mwoyo, era bw'osoma Yokaana 4:24, God is a spirit. Naffe abamukkiriza tumukkiriza mu mwoyo ne mu mazima. Naye Easter primarily etegeeza ki? Easter means primarily you are a new creation. 2 Corinthians, Abakolinso ekyokubiri essula ya 5 olunyirwa 17, lugamba buli abeera mu Kristo abeera kitonde kijja. Abooluganda, Easter means you are a new creation. You are a new being. So ekyo kikulu nnyo nti mu Easter Mukama Katonda atuzza bujja ate atuteeka mu kifaananyi eky'obwakatonda. Ekyokubiri about Easter kitegeeza ebyemabega byerabire, ebipya kati bye biriwo. That past is gone and new has come. Bw'osoma okubikkulirwa essula ya 21 olunyirwa 4 naddala olw'okutaano n'olw'omukaaga. Ebikadde oba obyerabidde byonna ebyaliwo, kubonaabona, kukaaba, kukomererwa okwa Yesu, ebyo byonna tebikyakola makulu. Ekikola amakulu kiri kimu, he is alive. Mu bulamu obwa bulijjo buli ebibadde emabeggawo abooluganda byerabire. Mukama Katonda akola bipya ku lw'ekitiibwa kye, ku lw'erinnya lye mu linnya erya Yesu. Then ekirala kitegeeza Easter, kyusa obulamu bwo, kyusa endowooza yo, kyusa enkola ye y'ebintu. Mukama Katonda akusisinkane ng'oli mugonvu ate ng'omwagala ku lw'ekitiibwa kye mu linnya erya Yesu. Then ekirala kitegeeza Easter primarily removing whichever does not help you in life. Buli ebibadde tebikuyamba mu bulamu bwo byeggyeko. Oyinza okuba ng'obadde n'emikwano emibi, oyinza okuba n'abantu abadde n'endowooza embi, obadde n'ebintu ebyokweraguza, busamize, butamiivu, kunywa njaga, bukaba, ebyo byonna byeggyeko. Because they no longer matter in your life. Actually, it means be dressed with the divine clothings and remove the bodily clothings. Mukama Katonda alyoka akole bulungi. Then ekirala primary meaning of Easter etegeeza nti the written codes of men, the written codes and regulations have been cancelled by the resurrection of Christ Jesus. Actually, buli bondage, buli kikolimo, buli ndwadde, buli kintu kyonna ekyawandiikibwa ekikyamu eri Yesu kiwanguddwa. Ekitegeeza na buli kyonna ekyakwogererwako, buli kyonna ekyakukolebwako, buli kyonna kiwabuuka, buli kyonna kiwasisinkana, Mukama Katonda amaze okukisazaamu. Today is the resurrection day, Sunday, and it is a day Jesus has cancelled whichever negativity that has been running in your life. Mukama ekyakimaliriza olwaleero tumwebaza mu linnya erya Yesu. Then Easter also etegeeza
okwambazibwa amaanyi ag'amazuukira, what we call resurrection power, amaanyi ag'amazuukira Mukama Katonda amaze okugakwambaza mu linnya erya Yesu, gwakkiriza ekigambo kino era n'okkiriza mu Kristo Yesu. Then Easter primarily means God has fulfilled his word. Ekigambo kye Mukama akituukiriza. Yagamba after 3 days agenda kuvaayo emagombe, era amaze okuvaayo emagombe, yeebazibwe mu linnya erya Yesu. Then ekirala, the word and the spirit are one. Abooluganda, Kristo Yesu yalivudde emagombe singa omwoyo wa Katonda teyaliiwo. That's why it is the Spirit of God that raised the word from the grave, from the dead. So the Spirit and the word are one. Bw'osoma Abaruumi 8:11 eri clear about this. Omwoyo n'ekigambo bitambulira wamu. Omwoyo wa Katonda tumwebaza eyayingira mu kigambo kya Katonda n'ajjayo omwana we okuva emagombe, yeebazibwe. The Spirit created in the word raised the word from the grave, and the word is alive. Mukama yeebazibwe. Ekigambo tekyalibadde n'amaanyi, Kristo teyalibadde n'amaanyi singa tewali mwoyo wa Katonda, n'omwoyo wa Katonda teyalibadde na makulu singa tewaliwo kigambo. So the two are complementary, they fulfill each other. Yeebazibwe Kristo Yesu mpologoma ya Yuda, that the word and the spirit are one. Then ekirala, God has power to bring to life whichever was dead, whichever was neglected, whichever was in disuse. Yeebazibwe Yesu, bwe yafa baali bamanyi nti bamuwangudde, but in that sense he has to raise again to disapprove to them that he is the unfailing God. Then ekirala, primary meaning of Easter is sin is conquered, death has been overcome. Ekibadde kyawula omuntu ku Katonda kibi, ekibi kiwanguddwa. Yeebazibwe Mukama nti takyaddamu kufa nate, era naawe nkusabira mu linnya erya Yesu ekibi okisindikire ddala ewala. Abantu nga bwe beewala corona ne bateekawo social distance, nsaba Mukama Katonda kano ke kaba kaseera abantu batandike okwewala ekibi. Let there be sin distance. If there is social distance, let there be sin distance. Bwe ziba meters bateeseeko nnya, leero zino ez'ekibi zibeere katabalika, because it is a sin that brings man to death. It is a sin that disconnects man from God. So let there be sin distance. Mukama Katonda akumpeera ekisa ekyongera okwebulira ku nsonga zino mu linnya erya Yesu. Easter n'ekirala ereeta ekifaananyi eky'obwa Katonda mu bulamu bw'abantu. Easter brings the original image of God into people's lives through love, through obedience, n'ebisigadde. Era Easter etegeeza partnering with the unfailing God. Abooluganda, God fulfills his word in us by his spirit. Whoever loves God has to partner with God because you become a child of the covenant. Mukama Katonda akumpeera ekisa to always partner with his unfailing God. Abafilipi essula esooka olunyiri lwa 7 lutukkiriza okupartneringa ne Katonda mu ndowooza, mu bigambo ne mu bikolwa. Easter means also that worries, fears, doubts, sorrows and everything have been conquered. Yeebazibwe Yesu, buli kyobadde weeralikira kyo, buli kyobadde otya, Kristo Yesu amaze okuzuukira era naawe ozuukidde. Era Easter means to trust in Christ Jesus, and Christ is the new world order. Byonna amaze obifuula bijja. Yeebazibwe eri abo abakkiriza. N'ekisingira ddala obukulu, all this Easter triduum and Christocentricity of Easter focuses on the person of Christ. And this power and authority are transferred upon those who believe in the person of Christ Jesus. Bwe yava emagombe bw'osoma Matayo 28:18 yagamba, all power and authority have been given to me, but this power is transferred upon those who believe. Abooluganda, buli akkiriza Kristo kye yawangula ojja kiwangula. Gwakkiriza Kristo kye yafuna ojja kifuna. Gwakkiriza mu Kristo buli kye yakwatako ojja kikwatako. Oba wa kitiibwa ojja kuba wa kitiibwa, oba awulirizibwa ojja kuwulirizibwa. Naye teweerabira oba yayigganyizibwa bajja kuyigganya. Teweerabira byonna byayitamu ojja biyitamu. Engule bagikolerera, obuwanguzi babukolerera,
ekitiibwa erinnya buli kimu bakikolerera. Nsaba Mukama Katonda abeere mu bulamu bwo akumpeere Easter ey'omulembe. Then briefly, the second meaning of Easter is sanyuka, lya, obeere n'amaka go, obeere n'abantu bo. Kyabwa Katonda nnyo abooluganda. Yambalako bulungi, obeereko ewaka. Naawe omanye nti Easter wadde nali waka mu lockdown, naye nayambala bulungi, nalya bulungi. Easter secondary meaning calls for physical things, ebintu ebya bulijjo. Bw'oba olinaako okulya Mukama nga akakuwadde, please kalye bulungi, kanywe bulungi. Asobola okutambulako essaawa ng'emu bbiri, gendako awali ebisolo olambule, gendako ku lusozi, gendako awali ekibira, awo bwe bityo. That's the secondary meaning of Easter. But briefly, it does not bring us salvation. The primary meaning of Easter is what gives us salvation. Brothers and sisters, happy Easter to you all. I bless your Easter. I bless your work. I bless your life. Mukama Katonda ompeere ekisa abaana bange bonna abali emitala w'amayanja abawuliriza okuva mu nsi ez'enjawulo n'abaana abali e Uganda. Mukama Katonda Easter ey'omwaka guno ebeere Easter ya bulamu obulungi, ebeere Easter ejjudde ekisa kyo, ebeere Easter ejjudde okusaasira. Buli muntu addemu afune eddembe ery'okusinza, ery'okutendereza, ery'okukola mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu. I bless you all in the resurrection power of Christ Jesus, my master, my friend, and my God. May you be blessed. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you.